Yes, nyongera maaso n'okulamusaako yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza nkutegeeza nti okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayingo gano aga Yugi Updates TV. Kigambibwa nti agali mu nkuubo party member amanyikiddwa nga Olivia ng'ono yali member wa National Unity Platform, si yali era akyali member wa National Unity Platform. Kigambibwa nti nno yapiirinze guilty. Omukwano gwange ali yampuliriza kutegeeza nti ku Yugi Updates TV kw'osinzira okuba ng'otuwuliriza okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayingo gano. Bw'atonda kuba ng'osubscribinga kubiriza ojje maaso obeere ng'osubscribinga. Suubira bangi nnyo okujja mu comment section ne mu commentinga ku nsonga eziba zigenda maaso mu ggwanga. Ne musobola okuteekerawo bannayuganda abatamanyi kigenda maaso ekifaananyi saako n'obbawa ku piece of advice n'obbagumya ku ngeri ki gye bayinza okutwalamu ebintu n'obikwatamu. Omukyala ono amanyikiddwa nga Olivia tujjukira bulungi yali yeesalanga ka uniform, yali yakola ka uniform ke nga kali mu gundi mu red and white nga kapresentinga kala y'ekibiina kya National Unity Platform. Omukyala ono yakwatibwa emyaka egiyise emabega 4 n'atwalibwa mukomera military base ebatera obbakwata bababuzaawo mpola mpola. Kaakati ono olunaku olwaleero atunnyonnyodde nti ye yakkiriza emisango n'atunnyonnyola n'ensonga. Atunnyonnyola ensonga ng'agamba nze nabadde nkooye emyaka 4 gye mmaze nga bansibye nga tebatuleetanga kuwadde mu kkooti kutuwulira omusango bawulire emisango gyaffe, tuba tuwulira nga twetamiddwa. Ate n'okugamba kufiiringa guilty, kusalawo piiringa guilty tekyabadde kusalawo kwaffe. Olivia watu wannyonnyola tekwabadde kusalawo kwabwe, wabula agamba jjukira nga we nkugambye bano basooka bakwata omu ku omu bagenda bawambibwa okuva mu bitebe byabwe oba ne bonna gye bakakalabiza emirimu gyabwe kasita bakulaba nti oli muwagizi wa National Unity Platform, kasita bakulaba nga weesala redi ng'oli muwagizi nakinkwe nga bakukwatiriza bakutwala bakupaatikako ebisango abamwe baziba bakola amu baba plantingirayo mu maka gaabwe ebintuntu okusobola okuba nga banywesa obujulizi bwabwe. Kakati ono Olivia atunyonyere n'agamba nti emabegako ku lunaku olw'omukaaga omwami minisita wa pulezidenti wa mwami Yoweri Kaguta Museveni Balamu yakyalirako Luzira ne Kitalya emabegako awo. Luisi watu watugamba ono General Secretary wa National Unity Platform. Bino abitugamba oluvannyuma lw'okukyalako Ekitalya saako ne Luzira ng'agenza okukyalira ku basibe abamaze emyaka n'emyaka nga bali eyo bakwatiddwa mu custody tebavaayo wadde kutwalibwa mu kkooti. Basaba obujulizi okuva ba poliisi abakwata poliisi tereeta bujulizi. Kati poliisi mu kubulwa obujulizi Bala yasindise musajja waayo Balamu n'atuukayo. Mu kutuukayo n'asobola okugamba abantu bano abasibe bammemba ba National Unity Platform nti mpiiringa eggiri temukkirize nti gubasinga, musobole okuba nga muweebwa eddembe lyammwe. Mwami Museveni abawa eddembe lyammwe. Abamu ku bano bakkiriza naye 9 baagaanye. Bo baagambye muleete obujulizi obutulumika ku ebyo bye twakola, bwe kitabassa ekyo mutuleke nabo mwasalawo tukwata. Naye nga mwami minisita Balamu yayitayo n'abagamba baveeyo boogere nti omusango gubasinga, mwami Museveni abawa eddembe lyabwe. Mbu kirabika mwami Museveni yagaba eddembe wano mu Uganda, wekityo bwe kifaanaganako. Naye nyongera okubuuza, jjukira nti nno bano ku bano abaagaanye bo ne bagamba ffe muleete obujulizi obulaga emisango gye mwatukwata. Abakkiriza emisango mulimu Olivia Lutaaya, mulimu n'essanyu Muhaidini. Bano nga bo badde bakooye balindiridde ebbanga ddene batwala mu kkooti tebagendayo. Abaagaanye ofiiringa guilty nga mwami Balamu ayiseeyo
mulimu Sekitoleko, mulimu Patrick Mwase, mulimu Yasini Machete, mulimu Sharif Kalanzi, mulimu Joseph Muwonge, mulimu Abudala Kintu, mulimu Auma Emma Kato, mulimu ne Kavuma Musa, mulimu Jime Galukande, mulimu Gibusiwa Abudala. Bano nga be baganye okupiringa Girute nga bagamba bo baleeta obujulizi obalumika ku misango egyo gye baakola, kubanga baakwatibwa nga balina emisango gye bataddeko ate baba balina obujulizi. Lwaki baba tebatwala mu kooti ko ne batusingisa omusango? N'ekirala kyenjagala okubuuza, ebitongole ebirwanirira eddembe naddala ekya Human Rights Commission mubeera luddawa ng'eddembe ly'abantu lirinyirira? Mwami Yoweri Kaguta Museveni kuva ddi nga yagaba eddembe mu ggwanga erya Uganda? Kiba kitegeeza tukoole ebitongole bino wammanga. Pulezidenti wa Uganda Law Society baakakulonda, tukusuubira okuba nga ogenda kukola omulimu ogw'amaanyi ku bibadde birumira mu kitongole ekyo. Lwa nsonga ki? Kuba kati tetukyalina balamuzi mu ggwanga. Mu Uganda mw'osanga ng'oli bamututte mu kooti n'asanga ng'omulamuzi yakoze dda okusalawo kwe nga temaze na kuwuliriza, tewali na bujulizi okuggyako bye baba bapaakiiseewo. Naye nga nsonga ki? Uganda kitulage eggwanga nga bwe likyali emabega ennyo, nga bwe baatuleka dda mu byasanga 10 emabega. Bwe tuba nga tukyalinamu enkola eyo nga n'abalamuzi bakyakola mu nkola eyo, nga tebasobola kutwala mu kooti ng'erimu mulamuzi ng'oli yasomerera obulamuzi ng'agenda kulamula okusinziira ku ekyo yasoma ne kyalabye, nga tasinziira ku oda ya mukama we kuva waggulu. Bannange, ebintu bino Uganda mwetaaga kutaasibwa. Buli muntu asaanidde alamuzibwe ng'obuyinza bwe bulagira. Oli okumuvunaana omusango gulina kuba nga gusoose mumusinga, so si mumusingisa musango. Kati tukyalinamu na balamuzi mu ggwanga kyendabye. Tulinamu just bifaananyi nti biri awo, oli yasoma bulamuzi. That's why abalonzi bagamba nnyo temufa nnyo ku mataayi, temufa nnyo ku luzungu, kuba emitwe gy'abasomyeko mugirabye engeri gye girowoozaamu. Obwongo bwabwe busulike. Kubanga ebitongole byandibadde biva nga birwanira eddembe ly'omuntu. Niwe tuba nga tetulina muntu asobola tulwanirira, kiba kitegeeza tuba tusigadde ku lwaffe kwerwanirira ffekka. Jangu mu comment section okomentinga we bannayuganda obatangaaze ki ekisaanidde okukolebwa okulaba ng'omuntu wa bulijjo ataasibwa ku misango gye bamupaatiikako gy'aba takoze. Ki ekisaanidde okukolebwa okulaba nga tuzuukusa ebitongole ebirwanirizi bya Human Rights wano, okulaba nga tulwanirira eddembe ly'obuntu, kubanga ebitongole bya Human Rights tebiriimu, tetubina muno mu Uganda. Munnayuganda olina kwerwanako wekka. Kubuulidde muganda wange. Gwawulidde nkusaba okasharinge, okomentinge, osubscribinge ku channel eno. Sobole okwongerayo amayengo gano gasobole okuba nga gatuuka ku buli omu. Mubadde bawuliriza balungi, mbaagala nnyo mwebale kwekumira ku Yugi Updates TV. Mweraba.